tukwaniriza nate era mukwano gwaffe gwe omulabi wa Bukedde TV nga bulijjo webale nnyo balire ddala tukakasa nti otuddeko awo mu ddiiro lyo okulaba n'okumanya ebigenda mu maaso kasita olaba puroguramu eno omanya tuba tugobye mu nsonga za byabulamu kusomesa kulaba ngeri ki gy'osobola okwekuuma ng'oli mulamu kubanga omubiri ogwo ye yinjini y'obulamu bwo omubiri bwe guzikira naawe oba ozikidde mu ngeri yo kale no tugamba bugambi nti fuba nnyo okulaba nti omubiri ogwabye gwetaaga ate ebyo ojja kubituukako ng'omaze okutegeera weetaaga ki oba owuliramu enkenyera kiba kitegeeza ki bubonero ki obulaga ki mu ngeri efaananagana bw'etyo kale Dr. Richard Ssenjobe yeewaayo okuva mu Bivo Gand n'agamba nti nja kufunanga obudde bwe buti nzije nsomese ku bannayuganda bategeere obukulu obw'obulamu bwabwe na ngeri ki gye basobola okuwuliziganya n'emibiri gyabwe era wabaawo obukosefu bwonna bayambibwa batya kusobola okusigala nga balamu kale n'olwaleero agobye bumale agange nze Walugembe Moses nkwaniriza nnyo mu program eyo nako olwaleero katwogereko ne dokita akulamuseeko n'oluvannyuma tujja genda maaso nange nesiimye okubeera nammwe nga mutwegesa amaaso wano ku Bukedde TV abantu bangi babeerako nga bagoberera puroguramu yaffe eno eya Biva Organic and Natural Products emmere ddagala emmere bw'ogifuula eddagala endwadde ezisinga oba ozigobye n'emmere singa ogaana ogifuula eddagala endwadde nyingi zijja kukulumba emmere ogifuula eddagala kwe kulya emmere eyo yennyini egwanidde omubiri gwo abantu abamu balya kukkusa lubuto balya kuwoomerwa abamu balya n'akola ntya ne kasoota niko okulya emmere entuufu omuganda agiyita yakasavu kanyama emmere esinga okuba ennungi n'olya ku carbohydrates n'olya ku mmere erimu proteins n'okozesa ku vegetables n'okozesa ku fruits n'omubiri n'oguwa dduyiro kikuyamba okubeera omulamu nga totulugunyizibwa ndwadde ali ne ku kirwadde kati ekiriwo kimulumima mawugwe COVID-19 singa oba oterezezza endya kirwadde ekyo ne bwe kikukwata osobola okivuunuka mangu lisaaki zitulaze kubanga ffe abantu bangi babaddewo nga baluwala kubanga kati COVID luli twamuwuliriranga mitala w'amayanja naye omuntu akubira akasimu n'agamba dokita ki COVID kibadde kintwala naye owaayi ngezezza nnyoko nnyo okwepika ebibala n'obujjanjabi bwe bampa mu ddwaliro ne mbukozesa kati mpulira nzizeewo naye gwe ataakola ekyo omubiri gwe guyinza okukola ki kubanga COVID yona tetumanyi we tunaakoma yinza okwoka nga population percentage esinga buli omu akwatiddwa ku COVID nenakigambako abantu wano nga COVID atandika naye nga bulwadde buno bwebuzze bwe buti buli muntu ayinza okukwatibwa ku COVID naye omuvuunusa otya kati bwokuvuunuka COVID ono ategezaako omubiri oguddaabiriza kuba tumanyi abantu baffe bangi abalwadde kati tukyayogera ku preventinga kwokka ate n'omuntu avuunuse abeerawo atyo nga mulamu kati ekyo nakyo kikulu nnyo era ffe ku Bivo Organic tulina ecupa eyitibwa cof dokita eyamba nnyo okubustinga amawugwa enkola yaago ate tulina ne himogere eyamba okubustinga immunity n'okwoza obutwa mu mubiri munatambula ng'ali mulamu bulungi tezijjanjaba COVID wabula zikuyamba okweteekateeka n'okuddaabiriza omubiri gwo singa guba gubadde gukoseddwa Bivo Organic and Natural Products tuli wano mu kibuga Kampala oluguudo kwe tuli luyitibwa Lubaga Road ku Lubaga Road wano tuli ku kizimbe kiyitibwa Access Building Access Building eri opposite ne hotel eyitibwa Sojo Valo bw'otuuka awo ojja kuba otutuuseeko tukola okuva ku makya paka saawa 12 mu biseera bino nga bwe mubimanyi ate era gwe atasobodde tutuukirira ng'oli Kampala n'emiriraano tukola deliveries ku bintu by'oba weetaaze okuva mu Bivo Organic kuba amanyi Bivo Organic tulina products nnyingi eziyamba okubudaabuda omubiri okugudaabulula mu mbeera ezitali zimu ate n'okugujjanjaba omubiri gwetaaga okugujjanjaba singa guba gukoseddwa tugujjanjaba n'emmere gye tulya ate n'ebintu ebikoleddwa okuva mu bakugu kati Bivo Organic tulina ebintu bingi bye tukola ebiyamba tulina gift body booster awa immunity kwongera ku mubiri okutangira ndwadde tulina wake up call zuukuka kutereeza kisenge naddala kusaidiya abaami ekiragayizza n'okiddizaawo ddala ne products endala nyingi ze tulina ku Bivo Organic ze weetaaga
Atera gwali mbitundu bye gwange byenja olona yitu nayo matabi manje okwetole gwange Masaka tuli ku Elgin Street ekizimbe Budu Plaza era branch ya Masaka ekola wagule nembalala ku High Street Bam Complex kwetu singa anibwa banafu abali embalala abali mu Western awotusanga banafu abali mu Eastern Region abali mu Busoga anabali mu Bugisu nayo tuli nayo matabi abali embale tuli mbale ku lugudo luyitibwa Bishop Wasike botuka ku Bishop Wasike Road waliwo ekizimbe ekiyitibwa BCU katufe tuliranye BCU era branch ya fe embale beranzugule buli lunaku atona ku lwasazide buli lwakuna tubayo ne HP yes sir banafe abali eiganga tuli iganga emabega wa police nabe jinja tuli jinja ku kizimbe ekiyitibwa Busoga Mall okulirana jinja Central Market nawo abera wagule buli lunaku ate bano bali mukono lugazi buyukwe otusanga lugazi wakati wa Shell ne Total ku kizimbe ekiriko Absa Bank era na wabira wagule buli lunaku ku branch ya Feye lugazi abe kasana aluwero yonna nakasongola bitundu byao osoba kweyambisa branch ya Feye kasana luwero okulirana Airtel wetusangibwa era na wabira wagule ate buli Tuesday tubawo ne kipya osoba kujja anofuna ku services za Bivo Organic kama tabe amatuja gabategeza bemitiana na yetu limitiana opposite ne main gate ya dual ya government bana mitiana ate mukimanyi buli Friday tubawo ne kipya ku branch ya Feye mitiana una ku roku 5 Tuyanze ige Dr. Mazeo okutuba guliza ako era watali kumala budde bonna njagala tugende butere Dr. ku musomo gwa fugo na ku lwale tugenda kuiga kuchi una ku lanya gade tuogere ku lwadde oba okuzimba emisuwa wetufulumira bano wasinga bazimba emisuwa wafuluma obangi ibera misuwa giba misuwa onegirete enyame iyo kuzimba ne kukunala ebweru omuzungu agamba a sorry vein in and outside anal canal the Twitter hemorrhoids kakati hemorrhoids ezo oba piles zisobola okuzimbira munda nofuna je Twitter internal hemorrhoids iyo muntu nafuna obukalo okalubirizibwa nga afuluma ngeno wabweru taina kyalaba ingiwe kwa kuzimba kuli munda muli. Okimanyi nti okufuluma omuganda akuyita kwetowoloza. Ndi omuntu ogenze kwetowoloza. Naye waliwo omuntu agenda okufuluma nga agenze kalubirizibwa. Nga mu kifo ky'okufuluma ate akalubirizibwa bukalubirizibwa. Munafu tuko okufuluma n'owulira nga ali mukola. Ogamba bannange kiki ekiri eno. N'owulira ng'olyalinga nga akaabira ddala yekkama. Nga asindika tewali kivaayo kale kitera okuvaako kuba nti omuntu afunye ze Twitter internal hemorrhoids nga waliwo obiwe butuuka ne bubanga buyine kubo muliyita nga lifunze ate nga buyitawona mu bulumi ne wabaawo abanyine emisuwa egizimba ku muguukiriro kwennyini ze Twitter external hemorrhoids ennyama eyo ng'ezimbidde ddala omuntu w'afulumira onagamba nti nze ne bwe mmafuluma bwe mmala okwerongosa ne mutipimpulya nga nkakwatiramu nenekanga abamu nga bw'amala okufuluma bw'ati ku n'omusaayi gujja oba gujjira ne ku bubi bw'afulumye ze tuli mu kwogerako olunaku olwaleero abantu bangi bayita mu kizibu ekyokuba ne hemorrhoids ekyokuba n'ennyama ezimba bwe bafulumira abantu abasinga bagiyita mmeeme naye mmeeme endala kye tuyita okugwa emmeeme kye tuyita rectum prolapse ate okuzimba emisuwa tukiyita hemorrhoids oba piles newankubadde singa oba tojjanjabye hemorrhoids zino oba piles nga tozijjanjabye ennyama ezimba w'ofulumira esobola okukuleetera okugwa emmeeme n'otandika okufuna kye tuyita rectum prolapse ki ekireetera abantu okufuna hemorrhoids gwe munaffe ali mu kutulaba ku Bukedde TV ekisingira ddala okuleeta okufuna hemorrhoids waliwo kye tuyita straining during bowel movement okwekkama mulimu abantu ng'okwekkama muze kati ng'omuntu okwekkama tekimulinda agamba nti oba kiki ye nga yamanyira nti bw'atuuka mu kabuyonjo alina kwekkama abiwalirize bifulumaava eyo asindika n'amaanyi kati okusindika n'amaanyi okwo amayitirivu
oinengeri jo na fuyamu ebinywa ebili mu kyende kifulumyo bubi rectum mulimu ze tuita hemorrhoidal veins ezo byebinywa ebyetanga ogenda okufuluma biyambibwako gye tuyita maso gye tuyita sphincter muscle ekinywa ekita n'ogende manju katotuuka ekiseera ng'abantu ekinywa ekyo bakinafuyiza olw'okwekkama ennyo ekivaamu okuzimba emisuwa egyo negitandika ate okuleeta obuzibu kati gwayikkama ennyo omuntu singa obugenze mu kabiyonjo gendayo sindika mpolampola gumiikiriza fuluma twala obudde bwo abamu abakumisinde naagala asindike mangu ekintu kiveeyo atukaagende kati ekyo kireetera omuntu okufuna hemorrhoids constipation olubuto okukaluba mayi mulimu abantu abamu ng'embuto zaafuuka ekizibu omuntu ali ekyenkya n'ali ekyemisana n'ekyeggulo n'akirya n'alinda afulume olunaku ne luziba n'enkeera n'ali ekyenkya ekyemisana n'ekyeggulo n'alinda afulume ne luziba n'agenda emmanju mu kifo ky'okufuluma n'afaayo akantu katono nnyo bwe kati nga kakiringa oluusi kalinga katono nnyo kati kitera kuva ku kubanga omuntu oyo alya emmere n'oluusi ng'emmere gy'alya teyina lafages teyina fibers tulya emmere erina fiber erimu ebiguwaguwa enva endiirwa bw'oba olya edda emmere tubagamba mugiwerekezeeko enva endiirwa doodo nakati emboga ebbugga sukuma wiiki biyamba emmere eno okutambula